ekintu kyonna kye weetaaga mu nsi okirina. Omanyi oteekwa okutegeera nti teriiyo mmotoka efulumizibwa nejja ku katale nga tesobola kutambula. Semmotoka eyo ebeeramu battery, ebeeramu engine, ebeeramu ebintu ebirala bingi, ekitegeeza nti agibumbye agenda okugireeta ku katale ebeera esobola okukola bulungi nnyo buli kimu kye yasuubiza kyesobola okukola. Omuntu buli kye yeetaaga okufuuka ky'ayagala okubeera ate atambula nakyo, era kyetuva twagamba nti ky'onoonya kiri mu ggwe, ky'oyagala okuzuula ebweru w'obulamu bwo ate otambula nakyo. Ekyokulabirako, twala ensigo entono ennyo ey'eppaapaali. Mu nsigo emu mulimu omuti gw'eppaapaali, ate omupaapaali ogwo guyina n'amapaapaali, ekitegeeza guyina obusigo obulala, ekitegeeza nti mu nsigo emu ate mulimu ekibira kya miti gy'amapaapaali. Naye akasigo ako byonna bye keetaaga okufuuka omuti birimuko. Singa katandika okubinoonyeza ebweru waako, ekyo ekiri munda kifa. Njagala kukutegeeza ekintu kimu, ebbanga ddene oyaayaana okudde eno n'eno, owanvuya n'emikono okukwata by'otasobola kukwata, naye ate kye weetaaga otudde nakyo. Bajjajjaffe bagamba nti omugo gwa muliraanwa tegugobango. Kye baali bategeeza nti engo bw'ekulumba ewuwo, ebizibu bwe bijja ewuwo, kyangu nnyo osobola kale okwebuuza ku muliraanwa, naye tosobola kubigobesa mugo gwa muliraanwa, omugo guyina kuba wuwo. Naye nze kye nkuze mmanyi era kye ntegeera, okusobola okukola bino bye nkola sirina kirala kye nsinziddeko wabula nsinziira ku ekyo ekiri mu nze. Byonna bye weetaaga okusobola okubeera ky'oyagala okubeera, amaanyi, okutegeera n'amagezi, byonna bye weetaaga ate ku ssaawa zino mubirina. Obanga nze nkikola, naawe osobola.